Mwatu na kusabye ekintu kimu kumpa like button yeyo ojikoneko tusobolo kubanga tuwe yongera yo ne story ya fe ate wetunaba tujimaze osobolo teka wo endowoza yo wano ku PROJOURN Media. Esa wazino nga sikulisi zao ama ulire genkulete de gego mkulu oba muite retired ACP ama nyidua nga Sam Omara. Omukulu ono chadachi ya vudeyo na teka wo embera na gamati polisi ya Uganda ekolaganira wamu n'abamenyi b'amateeka oba n'abatujju era mu mbeera y'okuba nti ekolagana wamu n'abatujju poliisi eno kyovola banti batukyalinganya abantu babbanya ebintu by'abantu ate aba exploitinga bana Uganda era mu mbeera eyo mukulu ono n'avaayo n'asaba atwala poliisi amanyiddwa nga Okoth Martin Ochola n'amugamba nti baako ky'okola ku mbeera eno kubanga ebintu byo bigenda bisajjuka mu poliisi abantu abakyasinze okukola ebikolobero essaawa zino naddala ku mulembe guno gwe tuliko omulembe ogulimu Bobby Wine abantu abasinga okukola ebikolobero ebyo basirikale. Omukulu ono n'agamba nti mwattu essaawa zino bino byonna byogedde naye wali emabega nali sobola byogera olw'ensonga nti naliko envumbo naliko envumbo nga ntiisibwa tiisibwa n'agamba naye mbyogedde olw'okuba nti ye nga ye asazeewo ayogera ebintu bino kubanga teri muntu yamukase ate teri muntu yataddewo mbeera yonna ye yavuddeyo n'agamba nti alumirirwa naddala bannayuganda ki kye bayitamu naddala mu nkola eya poliisi n'agamba poliisi eyonoonekedde ddala ebigambo byennyini omukulu Kirumira ne Kaweesi bye baayogeranga omukulu ono naye byayogedde naye ate n'amaliriza n'avaayo n'agamba nti obulamu bwange essaawa zino buli mu matigga obulamu wange saawa zino buli matiga olw'ensonga nti abakulu bano batandise okunsindikira obubaka batandise okumponinga batandise okunteekako embeera ntandise otiisibwa tiisibwa ate era n'emmotoka zesitegeera zitandise okuntambulirako olw'okuba nti nayogedde ebintu bino ye n'agamba nti nga Kaweesi n'omukulu Kirumira engeri gye bafaamu naye alabira ddala nga kyolekedde okutuuka ku bulamu bwe naye n'agamba nti mwatu ye taina chatide oba afafe na ye amazima agogedde era ngenze ko wano ne ku BBS Telefina okusomera muko story eno mu lulimi Oluganda olwaddala nga bawandise abakulu bano bavuddeyo omukulu eyeyita omuko wa Buganda SCP retired Sam Omara ategezeza nti poliisi yekobana n'abamenyi b'amateeka okutigomya banna Uganda era n'asaba IGP Martin Okoth Ochola okubaako kyakola mu bwangu Omara agamba nti luli yali tasobola kubyogerako kuba mateeka gaali gakumukwata naye alaze okutya nti akadde konna ayinza okuttibwa ng'omukulu Kirumira bwe yattibwa olw'okuvaayo n'ayogera ku kawukumi ali mu poliisi so bwe bityo bwe bikyali kyaddaki omuomu yavaayo n'ayogera naye nga bingi nnyo ebikyagendera ddala mu maaso naddala mu gavumenti essaawa zino gye tuliko naye nga obudde bukka buli omu bw'aba alindiridde okulaba buli omu kikyali ekituufu gashumba yetu amulabye era kati n'omukulu ono Sam Omara bambi avuddeyo n'akola confession yeyo kale ku PROJOURN Media fetukuwa updates mpeera video eno like mpene comment mu comment section yawo ombulire golowoozaki ku bintu bwe biti mu ggwanga lyo erya Uganda.